Abakulu mu Erimu Company basattira oluvannyuma lw'okulagajjalira omu ku bakozi baabwe eyatemebwako engalo ekimu ku kyuma oba machine mu kampani eno, wabula ate ne batamuwa bujjanjabi nga wetwogerera bano batwaliddwa mu kkooti. Tukwanirizaako ku Newspark Channel webale kujjeekumirako, likinga, subscribinga ate era onyige akade ka notification n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Omwami oyo gwe tuli mu kukulaga ayitibwa Jime Kakumba. Jime Kakumba yakolera kampani eya Erimu okumala emyaka 15, wabula nga akola emirimu gye bambi ekimu ku kyuma ekikozesebwa mu Erimu Company munange kyamusalako engalo ze. Wabula abakulu mu Erimu Company bo tebafaayo kuba nti nno omukozi waabwe ono bambi bamuwa obujjanjabi. Okusinziira ku Jime Kakumba, okukosebwa kuno oba okutemebwako engalo machine ya Erimu Company kuzze kubeerawo enfunda eziwera era nga ne bakama be bakimanyidde eddala era nga giweze emirundi 3. Ono yategeezezza nti nno first accident oba okutemebwako engalo ekyuma kino ekya Erimu Company munange yaliwo ng'ennaku z'omwezi 12 Desemba mu mwaka gwa 2017 nga wolabaawo ebifaananyi. Kakati ate omulundi ogwokubiri era ekyuma kino kyaddamu ne kibeera nga kimutema engalo bambi ng'akola emirimu gye mu kampani eno eya Erimu, era nga ku mulundi guno obuzibu buno bwatuukawo 1 July 2021. Accident yasembyeyo yabaddewo nga 12 Desemba 2021. bwe bityo nno bwe biri, wabula ng'ekisinze kati okuba nti nno kijjayo Jime Kakumba kwe kuba nti nno bakama be yali akolera aba Erimu Company munange tebafuddeeyo ku nsonga ze ate nga yali mukozi waabwe. Bwe bityo nno bwe biri nga kati ne ssente zimuweddeko, yeetaaga buyambi okuba nti nno ajjanjabibwa akozeeko ekisoboka, wabula nga abakulu mu Erimu Company nga bakulemberwamu mukama waabwe Mr. Chayise Moses munange tebafuddeeyo kuba nti nno bamuwa obujjanjabi ate ng'ayina famire. Kakati nno Jime Kakumba asazeewo okuba nti nno addukira mu kkooti osanga yeneemaliriza ensonga zino abeere nti nno afuna obwenkanya. Twakutegeezezaako nti nno Jime Kakumba yali mukozi wa Erimu Company okumalira ddala emyaka 15. Mu kibaluwa ekiweereddwa abakulu ba Erimu Company munange bavunaanwa okuba nti nno balagajjalira omukozi waabwe eyatemebwako ekyuma kya kampani eno, nga kati wetwogerera engalo naawe ozerabiddeko omulabi waffe owa Newspark Channel. Wabula ate era bano bavunaanwa n'okuba nti nno munange abakozi baabwe be bakozesa mu kampani eno tebabasasulira NSSF. Bwe bityo nno bwe biri ate nga ne kampani eno tesasula musolo. Tujja kwongera okuba nti nno tubinoonyerezaako, katugezeeko okubeera nga tunoonya omwami Chayise omukulu oba CEO wa Erimu Company okuba nti nno ayongera okutunnyonnyola ku nsonga eno, wabula nga mawulire ge tufuna ku Newspark Channel bano batwaliddwa mu kkooti lwa kulagajjalira mukozi waabwe. Olutalo wakati w'omugagga Lwasa kw'ossa ne yali omwagalwa we Angel munange luzzeemu buto. Angel avuddeyo n'ayanukula omugagga Lwasa. Ajjukire mabega kaawo Lwasa yavaayo n'ategeeza nga Angel bw'atagenda kufuna kintu kyonna ku by'obugagga bwe. Mu kwanukula Angel asekeredde omugagga Lwasa n'amulabula nti yandibadde asirika okutuusa nga kkooti evuddeyo newa ensala yaayo. Okusinziira ku Angel agambye nti no balina okuba nti no bagabana ebintu bino, naye ebintu byakayanira si byebyo byataakolerera, ebintu byakayanira byebyo bye baakolanga ali n'omugagga Lwasa. Bw'atyo nno bw'agambye katubeere nga tumukuwa katulabe oba sifuneko seetaaga nnyumba gye yazimba kalina saliyo nga tugizimba naye ebitono ebyange ku byenjagala seetaaga nti njala motoka yo oba njagala nju alina okunsasula ekingwanidde ekinzijaamu lwa nsonga nti emyaka gye tumaze budde bwamalidde n'empisa gyamusizaamu ebyange byempiiriddwa. So
kusasula bwe basito tulina tuula ku mmeeza oba tukimalire mu kkooti lwansonga toyinza kumalira mwana wa muntu budde ekyalina okukisasulira era bwe kigaana tewali kisobola gaana yampasa yanyanjula gye wali so n'amateeka gye gali ku byonna bye wali ng'oyogera bagamba ebyokuba mbu bakuba bakuyisa bubi tebyali bituufu ezo emboozi wali oteekawo nteeke opanga mpange ani yabyogera waliwo abaana bennyini be baayogera ne bagamba nti wapanga bipange tebakubanga kati nze sirwana na mwana na musajja yampasa kuba omwana simumanyi ati bira bewalopa mukolo bagamba mbu bakuba saloopako omuntu yankuba erinnya saateekamu baana ba Lwasa naye bwe babamanyi ti be bankuba kitabo yalina okunsasula. Eyo nga tuvuddeyo omuyimbi Gravity Omutuju azzeemu okulangira muyimbi munne Spice Diana nga kwetadde ne manager we Roger. Okusinziira ku Gravity Omutuju agambye nti no abantu abo ababiri Spice Diana ne manager we Roger babi nnyo abayina emitima emibi nga namwe mwakyerabirako gye buvuddeko we waliwo omuvubuka omu eyattibwa mu maka ga Spice Diana nga ne gye buli kati munnange tebannavaayo kuba nti no boogera ku nsonga eno. Okusinziira ku Gravity Omutuju ono nayongeddeko nti no bangi bavaayo ne bamuvuma ku mutimbagano nga balowooza nti no mpalana za kuyimba oba za music naye ate munnange nabo bakirabako olw'ensonga nti no yali yakwogera ku bubi bw'abantu bano ate ne wabaawo omwana ow'obulenzi eyattibwa mu maka ga Spice Diana. Ono n'agambye nti y'ensonga lwaki yafulumiza n'oluyimba nga luno oluyimba lulaga obubi bwa Spice Diana kwosa ne manager we Roger. Nabiri mu luyimba olwo bikwatagana ku bantu abo n'ebiriwo byonna nabiyimbyeko wanze kati alinafunye information abala gye bataafunye nenjise tofaayo gwerinda oluyimba ngenda sumulula next week ngenda duta aluyita njagaliza yenza ayina lo abayimba ekikulu batya nnyo batitiizi mulina okuba nelo omuntu waba wa mugamba oli wa naye omuntu waba wa gwe notandika omusudiya so mulina okuba straight n'omugamba kati gwe olinga gundi talina kyaŋŋamba Roger alinga talina kyaŋŋamba akolimira yanzaalako talina kyaŋŋamba naawe ng'oli mukambwe nnyo andi kati nze bankolimira ategeera nze njagaliza oba tonjagaliza sikwagaliza lwaki nkwagaliza nga tonjagaliza yamaani bw'oba onjagaliza nkwagaliza bw'oba oli wa kuba wa gy'oli okitegeera anjagala mwagala tanjagala sikwagala. Etuddayo ew'omugagga Lwasa munnange awanda muliro ku nsonga z'omuyimbi Desire Luzinda kwosa ne muyimbi munne Levikson. Ajjukira nti no amawulire agazze googera nti famire ya Desire yasaba ente 15 nga zirina okuba nti no zireetebwa omuyimbi Levikson. Kaakati nno bino bye bijje Lwasa mu mbeera n'ategeeza nti no kino si kyabwenkanya okuba nti no omuyimbi nga Levikson asabibwa ente 15. Ono avuddeyo n'agamba nti ebyetaago by'abakyala abaavu tebiggwayo biringa mpewo za kika. Kakati kye tutamanyi oba Desire Luzinda ewaabwe baavu nga kyategeeza oba abadde omusumaali guno agukomerera eksiwe twogera ku Angel naye bw'ate bw'avuddeyo ku mutimbagano n'agamba nti no ebyetaago by'abakyala abaavu tebiggwa balinga mpewo za kika era n'alagira Levikson okuba nti no atwala kisambi ssente zino 15 ezaamusabiddwa mbu ezamusabiddwa. Obadde mulabi mulungi webale kwekumira ku News Spark channel eri gwe atanaba kuba nti no subscribing mukwano tokujukiza asooka obeere nti no subscribing weegatte ku YouTube channel yaffe eno eya News Spark ate era likinga video eno akwasa n'okulekawo obubaka bwawo mu comment section. Bela bulungi weraba.